Ekateka yokuja kuzama tikira gasawa saje kabaka agasa tumwogumo erangiridwa sentebe woluchiko olutestesi wichiti wa Anthony Wamala ebikujjuko biliko mulamwa ko bigendo okutambulira mulamwa go mwaka guno lugamba nti obumu bwaffe gemanyigana mulondo ya kwetololera kusabira kabaka no Buganda era kunako abenzikirize zenjawulo ze basabirako wakubaye okusaba olukusaba okukola entiko y'ebikujjuko kubeyonga asatu mulumu kulutike na mirembe kabiri mukaga wajja kubeerawo okusala mu mizikiti gyonna okwetolola Buganda atabiri musanvu wajja kubeerawo okusaba mu kanisa ya Seventh Day Advent wonna mu Buganda naye ku lunaku lwa asatu mulumu kasambula tujja kuba n'okusaba okwenjawulo mu kanisa yomtukirivu Paule na mirembe njagala okusinzira wano kunga Obuganda bonna bajje kulutike na mirembe sabire baffe waliwo n'ebikujjuko ebirala ebisooka okubaawo ebiteekeddwa teekeddwa lunaku lwe lumu olw'enkya tugenda kuba n'okugulawo amalwaliro g'obwakabaka sooka ensangi ate n'ekalasa mu Bulemeezi wajja kubeerawo omusomo ku bumu mu masomero gonna okwetooloola Buganda. Sente babuziddwa obanga ddala Ssaabasajja asuubirwa okubaawo. Kati okubeerawo kwe yatutegeeza mu ddoboozi lye kabaka nti asuubirwa okudda mangu. Naye teyatubuulira nti enkya oba luli. So siyinza kubaga nti anaabeerayo naye ate tekyewuunyisa. Oyinza okwesanga ng'asiimibwa n'aba akomyewo naga nti ajja kubeera mu kusaba. Ibi bigenze okulangirirwa nga katikkira asisinka n'abavubuka abakozi b'emirimu egy'enjawulo mu Buganda ababadde boolesa bye bakola ku Bulange Mmengo. Bano katikkira abakuutidde okukola ebisukka ku mirimu egireeta ekyokulya kyokka n'okweyunira emirimu eginaawangaala nga batunuulira nnyo obwetaavu obuliwo. Mu myaka 18 okutuwa ku asatu abantu bangi batandika nnyo emirimu ne giggalawo mu bbanga ttono mwaka gumu myaka ebiri obutasukka myaka etaano kubanga tebakola mirimu egyo nga business. Abavubuka era abalaze nti kisoboka okutandika n'ekitono oli ne yeewaayo eri omulimu gw'ayagala ate n'agukola ng'atambula n'omulembe n'ekisinga byonna abafalaasidde okukolera mu bwerufu n'okukimanya nti obugagga tebujjirawo obwesigwa waliwo omuntu gw'ogaanira nti yahaya yampadde ennyama kale katugendera awo biyinza okuba byamusobyeko naye Yahaya sibu akola. Ekyo kyekikola obwakitunza okukira ekirala kyonna. Ensimbi ze batuuyanidde abakuutidde okuzigabanya mu ngeri erowoozeddwako n'obwegendereza ate beewala ezibitwala. Sente ze mufuna temuzirya nkubejja. Baana abawala abalaga tebalya sente neeyano. Anti enjala bayino zizigula. N'okusibako zino ezifaanana ez'empungu zigula busanga. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.